Hey, ba mikwano mtibye mtemugama mtemanya princess Sarah Joe mkwano. Na ye ngabana ngecheche genda maso. Aba yimbi bafe. Awansa jaba gende wa salimu saloba wa sente. Labo mwana uomu kazi. Labo mwana uomu saja wafanana. Saja komedia ni mulamba. Komedia ni mulamba. Echinuma asabido obuyambi miaka angena. Netafunanga kuyambibwa. Chicho kati industry yetu yambachi. Uyo comedian yamanyikidwa Bujingo asiba asawano sent. Na kunganya sent. Omwana akwera mu ddoboozi lye. Nehengo omusajja taso avayo na ayamba mwana oyo. Abayimbi ba mu Uganda baji. Neti wali asola kuvayo na ayamba mwana ono chichi. Dapo mwana omukazi watulukuka. Mulabe mwetegereze. Chichi chigenda maso. Mtu ave mu Uganda agende dada. Chichicho. Abraba nange. Omwana uyo kati mutunulira tulukuka linganga atali muntu. Biringa kiringa ekiraga nti nno taso afuna buyambi. Nti aina kubeera bwatu. Naye ngo obuyambi obujjanja bijebuli. Lwaki banaite tuba na mitima abayimbi be Uganda. Oyo mu comedian amanyikiddwa tamumanyi nga mpozi tomanyi bantu. N'omusajja comedian amanyikiddwa mu Uganda. Nina atafuna kuyambibwa. Tulagawa. Twekusa feka. Lwaki tetuba na mitima mirungi. Jiyamba. Musoro gogoro gona gumpita mwizi. Sina o chonna chonna sora kwegira. Sora kwekola chifwe kwendrumu. Chimu chigia uzi. Which much jabuzi. Sama yandi bifuka bibiti.